Aya. Chilomanyo kuwilo mtu wada kwa tasimu. Antua nukamu records manya gangeze Enox producer. Kasira kanumba dengeza kwa kubako kwa manja. Na yika njogele kwa naite mvara. Hello. How are you? Yeah, I've been waiting for you all these 2 days and I'm having a shoot today. We're going for a shoot and I need to get behind the scenes. Actually, the cameras are here and guys are setting to go. So they need this shoe, whatever, shoe and then this tripod to go and shoot with a phone, whatever, behind the scenes. You know, we use it as I told you. You come in within a minute? Okay, we're going to wait for you. Ndoza mwenda mwede kwa nimba. Amaze na kusatu kataja. Nae, nene baby, zio vya. Akati unako ayo. Tuki nda kuogira. Nze nao, njaka tuweko vya tumanye vya tono tono tono. Vya kwa taga nako ulamu. Manya kukira kumachano jano unaba. No senyano jano kola. But, tuha solinga okubanga twaga ulamu chuke. Shigia. So, mugulamu kuna tuwa tukola. Tufiriza bingi nyo tukola sadaka nyingi nyo abamu baloga bafune abamu basaba bafune nenga eno yo nayo nayo bakola kiba kimotoka kiri kulembera ngiri kijokolamu okwasaga nyo ti emirimu jo era owaddeyo kyenkana ki okulaba nti kubeerawo katugendeko mukalango tukomewa tuli ku ndala nno Yes, come here on the day. Lina Enox producer M Town Records matching, yeah. Yes, now we're going to Gambia. We're going to get a call there. We're going to our village. We're going to get a call there. Kugenda maso. Na ye, umuntu obo ya kalogena maso, wetaga kolachi. First of all, tani kene chino. Wetaga kwa kiliza mungu umuntu. Oino kwa kiliza, oino kumanya muli niti kusovolo, inacho usovola. Oinacho usovola, chini nakuva mungu munda muli. Ukwele uza kuntu inacho usovola. Ngawe, nga tutule se, living back your background, iba kuzara wa, Uvira wa, vimwana wani, olichi Chincho ino suko kwe manyamuli inti Gwenga gwe, osuolo kuvira okoro, osuolo kukoro, lutaro, lulo Osuolo kubanti, o ina confidence inti osuolo kuvira mtu wakari Era ovo shina mwri mwla, just chiva cheta agabude Point 2 itako, ira chinsembeza yuwebude, chechoko wiku Mchokola, cheta agabude, tie Time is a big factor for everything. Where to go with the? Also, the indication to leo. Yes, gonna also be anti wiki video. We will not start to. We just go back. So, the change to that time change. Cool, nyonyonyonyo. Where to go with the? Or money the change to show color. I don't know. We know chiwa akase okula. So that mukase da mozuri anti so chikola wen so chikwa saganya wenti so bera wen so dealing anti na abantu so kwa saganya products wenti so with that time chikuyamba ku buildinga area ye yo operating ramu so that the bitu bigena maso nga byakabi abanda amu kate ku example Coca-Cola company ojiraba we yali ahagulawo mwaka chi mwaka sibujuka na bisera bya danyo Omaka kwa ya soko kola waka kwa ya tunde chupa avili mutano wezi mwaka imagine mwaka mulamba na ikola ya chupa avili mutano na hiti kini ya kola nyingi but ya tunda avili mutano so chitegeza achi hindi chuna chokola chiuwa ude gumikiriza ojafuna challenges ojafuna hivi kusomoza ojafuna hivi nyigiriza but with the time jochuwa uchile meda kwa kwasa ganye Yeah, factor number 3 okubeera persistent and insistent kitegeeza ki okubeera omuntu alemerako ate omunyiikivu yes bisumbuwa n'okola kino n'okola ki n'ofunamu ebikunyigiriza n'ofunamu embeera nga
Olaba nga wandi kitadde tegeera. Oba tugambe otunda amasimu n'otuga ekiseera ekifaana nga tekifaana ate n'olowooza ku kirala n'ogakanga nde nsala enviiri. Agamba oba tolina buli omwoyo gwa insistence tomanyi tonaba ku makiwa nga kufuna mbeera eremerako kukyokola. Kitegeera. Tugambe anyway, bintu bingi tukola ebintu eby'enjawulo naye muli ofunamu akaseera n'oba kino nankivuddemu bankole kiri. So si kirungi, kiba kirungi n'ogezaako okulembera mu kintu ekimu nekikunyigiriza n'okigezaako kiga kati ezo challenge z'oyiga mu kyogo binyiga bitya bisomooza bitya bikubuildinga okuba nti osobola okuba nga osobola okusitandina mu kintu ekyo okumala bbanga n'okimanyira kubanga bw'okiyiga n'okiremerako n'onyiikira mu kyo. Yes, tukomyewo nate webale kubanga okyaliko mu mbeera eno gye tutambuliramu eno yokuba nitubeerako mu bulamu netumanya netudda. So tubadde twogera ku ngeri ey'okubeera successful mu bulamu ey'okubeera omuntu eyetengeredde, omuntu eyesobola era omuntu asobola okubaako kakungula mu ggwanga lino erya Uganda oba erya Museveni. Twogedde ku okwemanya kwezuula, then netwogera ku time obudde, netwogera kunyiikira obunyiikivu persistence and insistence. Kakati ensonga eyokuna yo talina kwerabira mbadde njagala twogere ku nsonga ekwatagana ebadde kiye kandize okujjukira ensonga eyokuna bizibu mbirowooza naye fena twezi mumanyi birowoozo biba birowoozo birowoozo byetumwe tujja ekitwala maaso. Ensonga eyokuna yengeri gy'okwasaganyamu n'abantu ab'enjawulo. Bagiyita batya? Is it human like bagiyita ntya? Oluzungu luzibu kuba anaze mu Luganda tujafunamu buvumizi enkwatagana ey'abantu. Kakati omukwano andaba okwataganya otya n'abantu ab'enjawulo? Abantu mikwano gyo, abantu b'odiringa nabo mu bizinesi, abantu ab'enjawulo b'osisinkana. For example, twatuula tugeza ku business eya kutunda amasimu. Kutunda amasimu, yes, ogatunda ebbeeyi esobola okugula buli muntu. Esobola netasobola. Naye osobodde otya okulaba nti omuntu agulako essimu leero n'anyumi n'asanyuka n'olulala n'adda? Sitegeera. Kakati engeri gye tukwataganamu n'abantu mu business naye bannungi. Make nga sure mulimu gwe ofuna endowooza oba embeera esobola odiringa n'omuntu. Omuntu n'oba omukoledde ekintu, n'oba omuguzizza product, n'oba omukoledde ki ng'asobola okukola naawe leero n'enkya n'adda oba n'akwongera abalala n'ogaziwa mu bizinensi yo. So abantu abamu tulina embeera okuba nga tetulina nga oba kanki tebuntu bulamu anyway mu business biremesa kubanga obula kalakita ewetyo. Oba ogenda mu business n'osanga manager yeyisa bubi yalekana engeri gy'addamu abantu bakasitoma alaga nnyo nti ki. So waliwo omuntu alaba attitude eyo n'agamba business nayo. So agulako ekintu ate bw'agenda ebbali agamba ogera abantu baawo bantama kati olaba gundi gyawa image gyakuwa mu bantu abalala eyinza okulemesa okwongera okugaziwa. Yes, oyinza obba nga olina bakasitoma naye ng'ate bakasitoma tekuli kkomo lya kasitoma mu kampani yonna any business. So engeri gy'okwasaganyamu abantu mu ngeri gy'okolamu bizinensi eba nnungi. Isa bulungi abantu, kwatagana bulungi n'abantu nti omuntu asobola okusiima n'addala. Embeera eyo ojja kwesanga ng'oli muntu agenda okubeerawo olubeerera. Anyway, ziringa principles nyingi but enkulu zezo. First of all, wemanye kwanu wezuule kiki ensobola okukola. Kyokubiri, manya obudde nti ekintu kyonna kyokola budde kitaga time to change, time to go up, time to develop, time for challenges zibeerawo, the time era ezikuzimba okufuuka ow'amaanyi. Ekyokusatu, obeera omunyiikivu, beera omumalirivu, that is persistence. Okitegeera?
mu business jokola mu kintu nachokola mu kintu chona mu kitono izo bango olina talent da egera ah nchokuna ngire jo kwasaganya mu abantu bambi neyanziza nyo sigadde ndi Enox producer kwema chinde ku M-Town Records bagala nyo era mubale kompoliza mbere bulonji. Subscribe to Enox producer on YouTube, just click on the link and follow.